Nkweyanzizza nnyo nate mulungi wange gwe atambula n'olutimbe olwawaako ogamba otya ekyo nno ky'okola kya buvunaanyizibwa era nga nsaanidde okubanga mukwano gwange nkusiima nnyo weebala okutuukiririzaamu akadde kaawaaka naffe katukawe ekyokukola olwo nga nkutwala ate okutunuuliza embeera nga bw'efaanana okuvaako mu bitundu by'enseene eby'enjawulo atwagala kugendako mu matwale gali omusajja ow'eggwanga lya Ukraine gye yalumbye olunaku lwa jjo amala alumba essebo Black Fleet Headquarters omanyi omwana ssebo gwe bayita Zelensky okulagira amagye ge ne gatandika okuba nti kwegamba gazuganya otuuka okuzuganya ekitebe ekyeggye ly'oku mazzi lye tuyita Black Fleet abasajja baakikoze baakikoze baalumbye baakoseza mukwano gwange ku meeri z'omusajja omu Russia ebyabaddewo byabaddewo bye tugenda okwongera okuba nga twetegereza mu kaseera kano mukwano gwange lwakiri ke tulimu ku ddakiika eno yennyini naye nga nkwebaza nnyo ggwe akyali nange kati gafulumiziddwa ng'abasajja ab'eggwanga lya Russia wamu n'amawulire aga Sky News batuwadde bwiyino bagambye ekyo ekyabaddewo Ukraine yakozesezza mizinga gy'amusajja mungereza ajjukira ne ku luli era bwe baatukakasa nti emizinga gy'omusajja omungereza gyeyambisiddwa mu bulumbaganyo obwo mukwano gwange obwakoleddwa kati ne ku mulundi guno njagala nkutegeeza abasajja kyekimu kyebavuddeyo kubanga lwakiri bakkaatiriza ne bagamba nti yes emizinga gy'omusajja omungereza gye gyakoze omulimu ogw'amakula ne tuba bubi nnyo Sevastopol twabye bubi nnyo ebitundu bino ebirimu agameri g'omu Russia kati mwagala kukola ki seba abagagga babuuza engeri gye babuuzizzaamu nga basoomoza nange nsaasira nkutwale bulambalamba tubeegatteko naffe tusobole okubanga tufuna ansa ku kibuuzo kino nti kati mwagala kukola ki abarasha twababbye twagala kulaba kiki mwagala okubanga muzzaako mukwano gwange weebale nnyo okubanga okyali ne Kals TV nannyini wakawendi it's a weekend ate twongere okubanga tutegeera ebyo ebibadde munywanyi wange gy'otabadde kaakati nno katugende amawulire gongera okutambula nga galaga nti kino omusajja ow'eggwanga erya Bungereza naye takiwakanyizza bwe kuba kulumba matwale g'abasajja abarasha yes zaabadde mizawu ze twasimba abaana ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine era kati batugamba baffa yalinze Storm Shadow Cruise mizawu ze mu buno obulumbaganyo obutunuulidde agameri g'abasajja ab'eggwanga lya Russia abasajja batugamba Omungereza bwe yakwata Storm Shadow n'azisimba abaana bano ab'eggwanga lya Ukraine ne bamanya nti Naval base y'abasajja abarasha eriwa ne Crimea bagenda kutandika okubanga bagibonyaabonya era okusinziira ku mawulire aga Sky News batugamba olunaku lwa jjo olwokutaano essaawa zagenze okubanga ziwera nnya wakati w'ennya n'ettaano nga Storm Shadow ez'Omungereza ze zitandise okubanga zitunuulira base y'abasajja ab'eggwanga lya Russia emizinga gino njagala nkutegeeze nti tugiteeka ku nnyonyi zibeera air launched cruise missiles nga mu kugikola baali basajja ba ggwanga lya Bungereza wamu n'abasajja ab'eggwanga lya Bufalansa abagatta amaanyi bano batuuka okubanga bagatta amaanyi bagatta obuyiiya bagatta obwongo ne basobola okubanga mukwano gwange bakola ekiteretebwa ekyo ky'otegedde ekimanyiddwa nga ekya Storm Shadow yadde oluvannyuma bannaffe batuuka okubanga baawula tusobodde okubanga tukoze ekiteretebwa kati omugabo ke kaseera tutandika okubanga tugabana kati owa Bungereza ye n'asigaza kye bayita Storm Shadow ow'eggwanga erya Bufalansa n'atandika okwefulumiza the Twitter scalp EG that can travel for more than 150 miles zezo scalp EG kale nno omulimu ogwo abasajja bakulu bano nga bamaze okubanga bagukoze ne bamanya nti tulina omuzingo ogusobola okuba nti gutugatta tulina omuzingo ogusobola okuba nti gutukolera ebyafaayo ne gukola ebyamagero kye kino kye tulaba ku ddakiika eno nga basajja bakulu munne kati bakulagako bulazi nti omulimu guno gugenda kwongera okubanga lwakire gukankanya ebyenda by'abasajja ab'eggwanga erya Russia okusinziira ku Defense Ministry y'eggwanga lya Russia enegamba nti ekitebe ekya Black Fleet e Sevastopol ekituufu kiri nti was damaged si kugamba nti emmeri zaabadde damaged naye ekitebe ng'ekitebe omuzimbo ogukiriko nga oyinza okulaba ekizimbe kye kiri ekiriko woofiisi okitegedde kati ekizimbe kino kyakoseddwa
chikogambe chiliko ya face zizine za headquarters za Black Civility. Erande batugamba nti jo emizinga jabadde 5 jobaji kubidde mu banga ne basobola kubanga bajisanyizawo ddala. Bani bebarasha abaji kubidde mid air Minister of Defense mu kusoka ya ripoti nze naye tugamba nti omujasu wabwe omu afana n'okubanga yafudde naye oluvannyuma ne bakakyusamu ne batugamba katumubali nti akyali missing ayana counted for omujasu ogwanga lya Russia era ne gyebutuukidde olunaku olw'omukaaga nga tewali bwina hakasanti yafudde naye alya ana counted for omuntu yenna nga ali ana counted for kitegeeza tetumanyi wawaali bw'abanga omuntu tumanyi wawaali nga we can account for his whereabouts ne tugamba nti ali mu nyumba agenze ku mulimu oba abadde mu kkubo agenze ku kanisa agenze ku muzikete so nti you can account for someone's whereabouts naye kati kuono batugamba tewali asobola kugamba mu nkambi taliiwo mu balamu tetumulaba tetuyina mulambo gwetwalabye essimu yeteriiko kati oyo ye musirikale omu bwati gubatubulidde abasajja ab'eggwanga lya Russia asofa gubatakubako kya mulubaalo oluvannyuma lw'emizinga gino Storm Shadow egy'omusajja omungereza ejeyambisiddwa okulaba nga lwakiri mukwano gwange gikuba kwegamba ekifo ky'abasajja bano ab'eggwanga lya Russia amawulire okuvaako mu ggwanga lya Bungereza ga ripoti nze that Storm Shadow missiles were also used during the attack on a shipyard in Crimea era ne ku bulumbaganyo bwaliwo nga 13 omwezi guno ogw'omwenda era abasajja bano njagala nkutegeeza zino Storm Shadow era bazikozesa Russia ebadde emaliza akabanga ng'erabula abasajja bano ab'eggwanga lya Bungereza n'abawa na muwanga malala buli kya kulwanyisa kyonna ky'okwata n'okisimba Ukraine Ukraine eyambisa ekyokulwanyisa ekyo kubanga bwete tukosa gwe mwennyini eyakimuwa nawe ogenda gavana gwe yakimuwa ogenda kutuuka okubanga osasulira omuwendo munene nnyo akwekyo ky'otuusa okubanga n'okola kakati Ukraine jokira yadde newankubadde nga Russia ebadde erabula amawanga ago naye ate ne Ukraine nayo ebadde egezaako okubanga efuka amirira amawanga geegamu to deliver more advanced long range weapon is there. Nti byonna mu bituwadde bannange tetuganye ebikompula mu bituwadde naye tebisobola kubanga kwegamba bituuse ebisago bye twagala bituuke ku Russia mutuwadde bingi naye tebimala kutuusa bisago biri byennyini eby'omuzinze ku basajja bano ab'eggwanga lya Russia twetaaga ekintu ekisobola okubanga bwe tukituuza ku musajja omu Russia ajja kubanga awuliramu y'ensonga lwaki bano basajja bakulu baatandika okubanga bakwata Storm Shadow ne baziwaayo eri eggwanga mukwano gwange eri ya Ukraine zikola omulimu guno lwaki lino gwotegedde kati olunaku lwajja olwokutaano kitegedde bulungi nga bwe naga kuwaddekedda ng'ate n'omusajja Uncle Biden we yasinzidde n'atuuka okusuubiza Zelensky nti tofaayo tolaba nti Storm Shadow egenda mawuzi 15 abasajja abarasha bagikaaba nti ye nze ngenda kuwa attack muze egenda mawuzi 19 nti yeye nti ye kakati nawe tuuse mukwano gwange olunaku lwaleero awe tuse olunaku mukwano gwange olwaleero kakati nawe tuli nga tulindiridde okulaba abwabanga omusajja omu Russia yalabula dda bannato members that the shipment of heavy weapons and other metal aid to Ukraine make them de facto direct participants in the conflict nti buli ky'okwata n'okisimba Ukraine kitegeeza nawe wenyigidde mu lutalo bwabanga omugagga bwatyo bwe yalabula n'ebino nga bimaze okubanga bwe bityo munnange bitegerekezeeko Russia esobola kubanga eyanukuleeti maso ku lutimbe olutimbe lwa Kals TV lwe luli lujja kubanga lube kutuusaako nkweyanziza olw'okubeera mukwano gwange omugoberezi omulungi Mukama Katonda akuume.